Wagaana okuwulira ekyo kye yagamba. Kati abooluganda, omwaka guno twewale okubeera abika ng'abajeemu mu maaso ga Katonda. Naffe bwe tutyo tulabike nga tusaanidde mu maaso ga Katonda, nga tuwulira eddoboozi lye, tukole ng'ekigambo kye nga bwe kiri. Aleluya! Tuleme okwerabiranga ebirungi Katonda by'atukolera. Katonda akola ebirungi gye tuli mu butuufu, naye embeera weekulumbamu awo n'olabika nga weerabidde byonna Katonda bye yali akozeeko mu bulamu bwo. Kati abooluganda, tuleme okwerabiranga ebirungi Katonda by'atukoledde, tumwebazenga. Kikwetaagisa omulundi gumu okwebazaako Katonda n'ogamba nti, Mukama, okoze eri obulamu bwange, era oba omusinzizza. Buli lw'obeera nga teweerabidde kyakkoledde, nogamba, "Mukama, wakola kino, wakola kino, wakola kino, Mukama weebale." Ekyo kisinza Katonda. Amanya nti ne bwakolera akatono osiima, era n'ebinene ajja bikola. Aleluya! Lunaku lumu nalina ekizibu, nafuna ekizibu nga mubutuufu kimmalawo, naye nga mu kiseera ekyo neebuuza ekyokukola nga, "Mukama, kati ngenda kola?" Mubutuufu nga mpulira nzigwawo, naye nenjijukira omulundi gumu Katonda lwe yankolera ekirungi, nenva ku kino kyendiko, nensinza Katonda, nemugamba, "Mukama, nkwebaza kubanga luli wampisa mu kizibu bwe kiti, Mukama wankolera." Nze nensinza Mukama olwakiri, neŋŋamba, "Mukama, kati we wakola kubiri, nekino okisobola." Era ŋŋenda okuva mu kusaba awo, mu butuufu nenfunirawo solution eri ekizibu, nenkiyitamu. Aleluya! Kati abooluganda, tetulina kwerabira ebyo Katonda byaba atukoledde. Oyinza okulaba nga akatini n'ogamba, Mukama wankolera kino, Mukama, waliwo we wanjija nga sisobola kuyitawo, waliwo lwe nasula enjala naye ate nkeera saagisula, wantemera ekkubo." Katonda era agenda kukolera, owooluganda. Kati tuleme okugwamu amaanyi, tuleme okufuna ebizibu twerabire ebyo Katonda by'aba atukoledde, wabula tumusinze ne ku lw'ebyo bye yali atukoleddeko ebirungi. Yesu yebazibwe. Abooluganda, tulina okuweera Katonda obujulizi, kubanga nabwo tuba tugulumiza Katonda, tuba tumusinza nga tumusukkulumya, kubanga akoze bye tutasobola kukola. Buli w'oweera Katonda obujulizi, era oba omusinza, kubanga waliwo ali awo agenda okumanya nti Katonda akola. Olaba yakolera gundi, nange agenda kunkolera. Aleluya! Kati abooluganda, tuleme okwesigalizanga obujulizi, tuweerenga Katonda obujulizi. Aleluya! Buli Katonda lwatukolera ebikulu, buli Katonda lwakola eri obulamu bwaffe, tuyimirire nga tumujulire, kubanga bwe tumujulira afuna abalala bangi abagamba nti, "Oba Katonda yakolera Pauline, nange ajja kunkolera." Kati olwo tuba tusinza Katonda. Naye bwe tuneekuumiranga ebyo Katonda byatukoledde, n'oganza bijja kunkwasa ensonyi, n'owulira ng'ensonyi zituula mu ggwe, owooluganda, oba tosinzizza Katonda, era tagenda kugulumizibwa ku lw'obwo obujulizi bwe weesigalizza. Aleluya! Abooluganda, nga tusinza Katonda, tulina okuba n'omutima omulongoofu. Omutima gwo gulina okuba nga gutuukiridde mu maaso ga Katonda, kubanga omutima omulongoofu gwefaananyirizaako ffeeza. Guba mulungi, guba guli purified, nga gulongooseddwa. Kati buli lw'oyingira okusinza Katonda, sooka olongoose mu mutima gwo n'emmeeme eyo, olyokoke osinze Katonda akuwe hug. Master Ligani wano yatugamba nti Katonda agaba hug. Bw'omusinza ng'akuwa hug, ng'akuwa kiss. Naye ng'olina omutima ogutatuukiridde, ng'omutima gwo tegusaanira maaso ga Katonda, togenda kufuna hug ya Katonda. Aleluya! Kati tulongoose emitima gyaffe gibeere purified nga gold, abooluganda, Katonda alyokake atuwe hug yaffe mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Aleluya! Tugenda somako mu Bikolwa by'Abatume 16:20.